Greetings. I hope everybody's doing okay. Now this is Kukwan Tugenda Kurawo, for starters. Emyaka egiyise Uganda regime ebadde survivinga si kubanga nti ebadde y'amaanyi wabula kubanga abantu nganze now tubadde divided, tubadde silenced. Baatusomesa kulinda, baatusomesa nti waliwo abazira abadde bateekeddwa okuyimuka. Heroes that had to rise. Baali baatusomesa kulinda bakulembeze ku actinga. Era nga ffe kennyini tubadde tulina omuntu gwe tulinda atucarryingira burden belonginga to us all. Kankaddemu Uganda regime ebadde survivinga si kubanga ebadde y'amaanyi. Ebadde survivinga lwa nsonga yasooka netwawula ng'abantu. Kyakubiri yatusilensinga. Kyakusatu yatuteeka ekintu kimu mitwe kulinda. Okulinda abazira okuyimuka, okulinda abakulembeze okuactinga, okubaayo omuntu omu gwe tulinda yeetikka omusalaba gwaffe ffenna. Wakati nga tukimanyi nti eddembe terijja eri abo abalinda, lijja eri abo aba actinga. Kati gano ge mazima gakaawa. Senga ffenna oba senga buli muntu alinda tewali agenda kutekinga action, ate senga tewaba actinga atekinga action, buli omu agenda kufiirwa. Ate buli omu senga afiirwa kyekyo kireta regimes okusigala nga zisisurvivinga. The regime wins. Kankujjukize buli nkyukakyuka gy'omanyi mu byafaayo yazaalibwa lwa nsonga abantu ba bulijjo abakazi n'abasajja basalawo okulekeraawo okulinda ne bagamba okulinda tekyali option. Ggwanga lya South Africa Nelson Mandela yekka tasobola kimeekinga. Baali bantu ba bulijjo abaagana okuvunnamira apartheid. Ggwanga lya Sudan omukulembeze omu yetasobola kimeekinga. Baali bannansi abeeyiwa obungi ku streets mu butale n'abaana ab'amasomero abaagana okuvunnamira nakyemalira kyekyabasuula. Uganda wano tuteekeddwa kitegeera nti liberation tejja kujja nga tuyina abantu be tukyalinamu essuubi nti be balina okutandika ku actinga. Enkyukakyuka egenda kujja nga tumaze okukitegeera mu mitwe gyaffe nti si kibiina tegenda kubeera moment ya mulundi gumu, wabula nga buli omu atandise kifiiringa nti mulimu gwe, nga buli omu atandise kitegeera nti alina kuzannya paati ye, nga buli omu amaze kukitegeera nti tetugenda kukkiriza kusalendalinga up biseera bya maaso. Mpulirizaamu, eno revolution mwe tuli si mulimu gwa muntu omu, si mulimu gwa politician, si mulimu gwa otwala okuba nti ba activists, ba foot soldier, si mulimu gwoyo gwotwala okuba nti ye muvumu nnyo okusinga abalala. Eno revolution mwe tuli mulimu gwaffe ffenna. Njogera ku mulimi, omwana ow'essomero okuva mu S1 mpaka S6, omuvuzi wa boda mu buli kitundu. Njogera ku mwana atula mu classroom buli kaseera, maama atunda ennyanya mu katale, omukozi akola mu factory. Eno revolution yaffe ffenna. Ffenna wamu tulina amaanyi okukyusa Uganda eyo mu lunaku lumu. N'olwekyo tuteekeddwa okukitegeera nti eddembe lya Uganda mulimu gwange nga bwe guli omulimu gwo, nga bwe guli omulimu gwaffe ffenna. Kankutwaleko byayita 1776 tutunulira American Revolution. Mpulirizaamu, singa abalimi mu colonies ez'enjawulo tebaayimuka ne bagamba bagenda linda George Washington n'amajege okuactinga, America teyandifunye independence kuva ku ggwanga lya Britain. Ensonga lwaki America yafuna independence kuva ku ggwanga lya Britain, abalimi ab'enjawulo abaali abaweesa ng'ogasseko n'abaali abasuubuzi baakiraba nti gwali mulimu gwabwe okukyekwatiramu. Oluvannyuma ejje erya George Washington lyabeegattako
ne balyoka bafuna independence 1776 kankutwala ebyafaayo ebirala abasombi bebafaayo abasoma ku French Revolution 1788 fenna tukimanyi nti French monarchy teyandigudde singa abantu bonna balinda ba elite ku actinga. French monarchy yagwa abantu batunula Louis the 16th nakakyala ka Maria Antoinette kubanga abalimi the peasants abasomesa abantu abali bakolera mu bitundu ebyenjawulo abali bafiirinze okutulugunyizibwa okw'ekika ekyawaggulu tebalinda ba nobles kulwana era senga ba peasants balinda ba nobles okubakulembera mu lutalo olw'okusuula the French monarchy. N'olunaku olwaleero kabaka owe-16 King Louis the 16th n'akakyala ke ka Maria Antoinette akajjukirwa ku statement gye kagambanga if you cannot afford bread go and buy a cake. Senga bakyafugira mu Lakizale ne family yaabwe senga ekyafuga Bufalansa. Biseera bya Mahatma Gandhi 1915 ne 1947 senga abantu bakirekera Mahatma Gandhi wano njogera ku Indianese freedom of struggle. Senga bakirekera Mahatma Gandhi ojja kwesanga nga senga Buyindi oba oli awo nayo teyandifunye bwetwaze bwayo. Senga abantu tebagaana okugula ebyamaguzi ebyabazungu Britain goods kubanga mu approach eya Mahatma Gandhi mu ggwanga erya Buyindi ate yali very simple. Abazungu bebaali balina byebaali batunda ebyamaguzi mu ggwanga erya Buyindi. Approach yali very simple. Kuboola nakugaana kugula bya bugagga byabo abaali mu bukulembeze. Ye movement yasookera ddala eyatandika byebikolo ebyatandika ebyasookera ddala. Singa abantu bakitunuuliza Mahatma Gandhi ne bamulinda actinge n'olunaku olwaleero senga Buyindi likyali ttwale lya Britain. Mpulirizamu buli bwannakyemalira busavayivinga oba buli bwannakyemalira obusavayivinga kuviira ddala ku Zimbabwe kutuuka ku North Korea obwannakyemalira bubeerawo kubanga abasinga okuba abangi the majority think nti someone else will fight or will begin the fight. Wakati ebyafaayo bitulaga nti mawanga gonna abantu gye balinze abantu ab'enjawulo okutandika oku actinga obwannakyemalira mu nsi ezo busigaddeyo era bukyaliyo. Wabula ate ebyafaayo bitusomesa nti mawanga gonna abantu gye ba actingidde wamu gye beegasse ne bayimuka tewaliwo bwannakyemalira butaagwa. Bwe weetoolola ebyafaayo byonna across history enkyukakyuka revolutions ezibadde successful zezo zokka buli muntu wa owningira fight buli omuntu wakitwala nti mulimu gwe okukyusa obukulembeze. Senga ffenna tugamba nti tugenda kulinda wabeerewo akitinga wabeerewo omuzira akitukolera. Mpulirizaamu ogenda kwesanga tewali yadde n'omuntu n'omu akitinze. Mpulirizaamu ate wataba muntu n'omu akitinga buli omu agenda kusafaringa ate mu ngeri eyo yengeri yokka regime gye survivinga. Enkyukakyuka ndi wano kikujjukiza guno omulimu tegulinda si mulimu gwa muntu omu mulimu gwaffe ffenna. Vidiyo eggwa bweti ate nga ge mazima. If everybody waits nobody will act. And if nobody acts, everybody loses. And if everybody loses, the regime survives. Nkudiramu, across history, revolutions succeed only when everyone owns the fight. If all wait, no one acts. If no one acts, everybody suffers. And the regime survives. Change is never the job of a hero alone, but of a people together. Tugenda mu protest vote 226 kivunule bwoti ku mulundi guno gwokka twogera ku kuyimuka period. Wamawola ni jijeyo.